subscribe. Click on that next step. Mwebale nyo kubanga mutulaba Ugandan Lifestyle gwe mkutu kwa YouTube kutusanga. Muli vama nyinyo nyo nyo nyini dala. Vane mbebaza nyo kubanga mulaba program za feze teka yo obulungi dala. Na wagambia dante nina story ya Fresh Kid. Wembule ni manager we. Fresh Kid yegana Wembule. Manager we na yegana Wembule aga Wembule alimba. Wembule aga umwana yali uwe. Anayo gele bitufu. Na kulaga da interview ya we. Emabegako ya Wembule nga ayogera katwafunye Fresh Kid direct nagamba nti Wembule amwesi wako nefuna ne manager manager nayo katabukira Wembule story yejja weri esawe nagenda kubegenda waggulu awo mugirabe fit yabino nyo nawe naba zeze kajina that's an exclusive from Mwasa Emmanuel anyway nchali Ugandan Lifestyle mukutu kwa YouTube okutuza ko binabe nabe na Edgar Wycliffe Sally Kabaka wechifana nchorengero bulunje nnyo nembanga nyumi sinyumi over the episode. Anyway, tuna story yono mkulu, East Africa's finest, omukuba imbe wa songo abo mtawana, CEO wa Safi, gwemanyinga Diamond Platinums, yaliko mkodomi wa fewano. Kuruno, biyabade biya mchisenge, ane Zari, kutujia kwa buzuba zari dada, emitu ina bite gota bite gira. Yuki da afuna akachara akapia, kebaita Tanasha Donna, omukulu no Diamond, ulvanyolo kwa wakana Zari last year. Yasara nafuna omukyala gwe bayita Tanasha Donna akola ku Radio M e Kenya. Tanasha yavudde ne yewana. Nagamba nti nze nsinga mu kintu kino. Nze kaze kasolo okunaziza Diamond Platinums. Diamond nasabala na iwa sent. Natugamba nti ye mukuna Diamond Platinums. Teji za sigara waggulu. Yaomna nasona namukomba oluwa bayetaze okusobola kuba nga Diamond asumuluka ne bandangi omukyalo yatugambye nti ye anyumira nnyo kastyle ke galo style omujja agenda mbinoonyereze ku YouTube oba ku internet nange temumanyira style ne yono style eyakabuzi style eyakabuzi omukyalo ababeerera waggulu ng'omwami ali wansi kati nga binabira ebigera mu maaso omukyala detectinga yasalawo nti kati njagala kano neyeepimirako kutawa ku mulongo ti naleetako nazaayo naleetako nazaayo omukyala agambye sitayiro gy'asinga okunyumirwa ennyo era nga yagambye nti yemukuumye ne Diamond essaawa zino era nga bina byagenda omukola ebyo byakumusubbalaza nakumufunulira omutawana kati awe neebuuliza nga ndabye sitoori eyo ne ŋŋamba munnaffe zali owakatonde kali akati niakalinga omucungu ebintu ebita bitegeera butegeezi kiki kyekyamugobye butamanya bintu. Lwaki ono bamwogeddeko nnyo lwaki zeri tebamutekayo mumawulire zali yalamanyi sitayiro ki ye yalamanyi kamisonali kali akakadde mukazi wattu bambe nga byategeera ate bwe yalina akatuli akatini juzi agaana akakuba mumawulire ako kakatini nae baana banyirira bisambi naye obutu tekuba naye mwana muwala ono yagambye nti ye alina waka kwali ali mu bujjuvu era sitayiro gy'asinga okumanya n'okutegeera mu mbeera yonna okitegedde n'agamba ti bolosi ziri muzibu muzibu Diamond mutwe omuze gwaina omukyalo oba omwami genda mugigezeemukomu naye gwekola ki bwefaanira emika biri enagi nendalitwala mu maaso anyway basete mbubi bye babeeramu ne lwe beekoze balina otuwulira nti beekoze o maama nyabo anyway Ugandan Lifestyle gwe mukutu kwa wangalya Edgar Wycliffe Sally abeera okulaika nda kutuusaako ekifaananyi kino bulungi ddala Sheikh Bruhan okuvaawo enamba ole kuluzirwa nabe birye akutuusaako emikisa eiso okuyamba okuba ko byokulya mu bulamu bwa birungi ddala abantu bangali Oman abali Bahrain Jordan Uganda buli wamu woli ng'owatala budulonga kandabe emon oli w'amaanyi kwebazizaako nnyo nyo kati omulemu tukole emboozi emyoka tuve wano.